mbeera mbi nnyo nti etutuuseewo ate batulaze nti balina gwe balina okukubira ate akubiraani ne batubeesa awo essaawa nga 4 namba tuli awo paka But reaching the roadblock, they blocked us. We found the army and the police still guarding his home without his consent. And we really condemn that, and we were stopped. We were not granted permission to enter and visit him. We don't know his whereabouts right now, whether he's alive or dead. lwaki ogireka tairengetaireko twali ere nze nasoma mawulire ye yasoma bwa poliisi twayogeddemu nga famire tujje tukyalire ku maka ga muganda waffe oba oliawo tumuleetere nekubyokulya tubeeko nekitukola ku maka ga muganda waffe naye kyamukisa mubi nti batuganye okujja tuli ono bamuyita Irene Kayemba bamuyita Sentamu James bamumanyi nga manager wa Jewel wa Bobby ono Namuleme Catherine oli Tuwaine bamumanyi mbeera mbi nnyo nti etutuuseewo ate batulaze nti balina gwe balina okukubira ate akubiraani ne batubeesa awo essaawa nga 4 namba tuli awo paka Kenyiza okwongerezaako okugamba nti ekirungi namwe bannamawulire mubiraba tewali kye tuyinza gamba nti mwatusanze tetuliwo tuzze mutusanzeewo so kyemulabye kiri nti no access yes babadde balungi batunyonyodde bulungi nnyo ne tulinya nabo naye at the end of the day ekigendererwa tukoze eki tetukifunye so waliwo byendaba ebitambula ku social media linagamba nti mwami Kyagulanyi ali free atambula bulungi nnyo but what can you say nga namwe bwemukirabye nti as a family member kubanga tosobola nakukkirizibwa kuyingira gyali then omuntu n'avaayo ku mawulire n'agamba nti atambula bulungi nnyo talina buzibu bwonna mwina kyemulabye munammwe mukirabye so tukkiriza nti okusinziira ffe tusanze ku ground omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu talina bakita batya talina ddembe kubanga omuntu wange ageze n'agamba kale nojja wano kambutuufu olaba kyayogera kituufu nti omuntu wezimbira ennyumba yo naye ate omuntu nakuteekako security nga ne family yo tesobola kukola ki so ffe byonna bye tulira bye boogera tuli wano mu kamera nga tubategeeza bannayuganda mwenna omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu talina ddembe lye era tetumanyi waali nga tetukkirizibwa nakuyingira. Abali munda mubawulizaako bakyalina ku mmere babbi yatutegeeza luli nti ebyokulya tebakyalina
bali mu mbeera ki? Abali munda omanyi buli wolaba omuntu ng'azze ku geeti yo wabeerawo ekimuleese. Ekisookera ddala batukubidde tebalina byakulya. Ne twekwanyakwanya. Embeera si nnungi ku buli muntu. Ne twekwanyakwanya ne tutuuka wano. So baba batugaanye okuyingira. Tuba tulina kyokkola. Temweraliikirira nti enjala eyinza okubattira omwo? Anti kati omanyi ekibuuzo ekyo nti enjala eyinza okubattira omwo tuyinza obutakiruulinga out. Olw'ensonga ffe tuleese ekirina okuleetebwa tetukkirizibwa kuyingira, so tulinda ekinaavaayo Mukama kyanaaba asazeewo okutuyamba. Okuva kya Robert Kyagulanyi we yagamba nti ava waka kyoba adduka, mwagezaako okujja mugezaako oba tudde mujje kukakasa? Tussa emirundi negiwera naye nga tebatukkiriza kuyingira. Tuyinza okwekanga nga John azze yekka, Miki azze yekka, Banja azze yekka, Namuleme azze yekka. Last time we were here nze ne Namuleme ne batukola ki? Ne batugaana. So it's not like a normal situation. Ye mwali mumulabyeko Bobby okuva lwe yava wano? Tetumulabangako nga bwe mumulaba. It feels very bad nti a family member tasobola na kwogera na muntu we. Nga bwe mumulaba naffe bwe tukola ki? Bwe tumulaba. Go ge mazima. Amagye gagambye tegamwinaako buzibu waddembe okukomawo ewuwe. Kozi bakuyitaani? Namakumbi. Namakumbi. Amagye ogalabyewo waka? Ye oba nedda? Amagye ne poliisi bagambye tebamwinaako buzibu ne gavumenti negamba tetumunoonya yamanyi gy'ali. Naye ate byakola abikolanga ye ku lulwe. Naye ate mmwe muzze mugaaniddwa kitegeeza ekituufu ki gye muli nga famire? Akatono kenyinza okuddamu nti bannamawulire baliwo okutwala kye balabye mu bantu. Mulabye eki? Wabaddewo abamagye, wabaddewo abapoliisi, waliwo babiyita batya ebiggwa by'emmotoka. Tunyumizaamu nabo bakyali baffe naye tebatukkiriza kuyingira. So gonna amawulire agasaasaana nti ali free yeetaaya mu nsi ye si kituufu. Singa kino tekikoma kati mugenda kuzzaako ki nga famire? Anti nga famire kye kiba kituyimiridde wano. Kati amukyala Namakumbi, ekyokuzzaako omuntu omugezi takyogera. Oba akuzzaako ekintu kyonna tolina kyogera, kubanga olaba omusibe akkirizibwa okutwalibwa erindaasi ekrimino eyazza omusango. Omusibe nakkirizibwa okukyalibwa famire ye oba n'abantu abamufaako. Naye kakati olwo abantu abazaalibwa naye okitegeera ne bwe baba bagenda kukusala mukyala Namakumbi nga bagenda kukoma, wabaawo omuntu akusemba n'akusayiningirako next of kin. Ne bano bo tebalina next of kin. Kwegamba oli yazimba ennyumba ye bo ne bajja ne batwala obuvunaanyizibwa oba oli awo. Kale nno kyogambye ekyokuzzaako kiyinza okuba ekyokuzzaako sijja gamba nti kiyinza okuba kya mu bikolwa oba mu bigambo, naye nga tetusobola nga naawe tosobola kuba oli awo. Omanyi muganda watulugunyizibwa alina gyali gwe gy'otamanyi. Onoonyaako nga kati era bwe tukoze. Bangi waliwo kyabadde ayagala okwogera ku magye gagambye tetumulinaako buzibu ne gavumenti. Kyokka ate bwe muzze poliisi ebakutte kitegeeza ki? Waliwo obulimba naawe waliwo abazannya katemba n'olaba balamu ng'azze n'ayogera byayogera, oli najja n'ayogera byayogera. Kati tosobola gamba nti tomulinaako buzibu nga bwe bamulabye eggomba bataddewo jaamu ne bakebera buli mmotoka. Okitegedde? Agenze ku malaalo simanyi oba okugenda ku malaalo nagwo musango. Ne bagenda ewaka wonna ne bazaayazaawo. Bwe bamulabye ewa ne bakebera ku Google bakebera ebifo ki ebyo ebibeerako. Kale nno ebyennaku bisekerwa naye embeera si nnungi. Simanyi oba bannange bakyogerako kyaba. Obadde ogamba nti bwe baba tebamulinaako buzibu bakyakola ki? Kiki kye bakyakolayo? They have no right whatsoever to be there and to refuse his people Ochitegira from accessing his premises. They have no right whatsoever. Anyway, simanyi banaki Miki owekyeyo kusemberemu sikamukonda ndako wakati adde wakati denito abamaze tusikaga ng'omuntu bw'abeera bamutegekera wayimirira. Miki muganda wakamajja omulaba era ebiriwo bikuwa kifaananyi ki? Muganda wange bwe mulaba namwe bwe mulaba naye kinyamiza
nti ate oluusi abandibadde batukuuma ate erudda bwe batunyigiriza tetulina ddembe ne muganda wange talina ddembe liryako kubanga osanga singa teyafuna nawawaganiza kudduka mu maka ge osanga singa ate takyayina namukka bussa nga kati kubanga tuddamuko ku maanyi bwe tumulabako naffe ku social media nga bwemulaba naye nalabye ebitongole bya poliisi n'ebyamagye yesterday on social media nga bagamba tebamuyinaako buzibu olwo nenfuna ku ssanyu neŋŋamba okay then kanzireyo awo definitely bwenzirayo ngenda kuyitawo buyisi netucommunicating as a family tukedde leero ku makya we spent about 4 hours ku gundi ku road block gye baataddewo naye nga ndowooza babaavu tebaggwayo ng'oli akubira ono oli naakubira oli kankuddire bali bameka gundi emmotoka muzikebedde kakati gundi kale mulinde tubaddire naafuuka mulinde tubaddire so nze mbeera ndaba nga si kya buntu if omuntu eyeesimbayo presidential candidate asobola okubeera nga adduka bw'atyo okitegeera just imagine a normal human being kino nno kigenda eri mwe abantu be bayita bamwana yinki nti olaba Kyagulanyi first of all he was a big celebrity all over the world he is a presidential candidate nenga ali bwatyo ate kugunire kyannenyamiza era kinnenyamiza leero okubeera nga tutuuse wano nga tulowooza ebigambo byabwe bye bayogedde bye bituufu naye ate nga bicontradictinga n'ebikolwa ebiri ku kifo nti nze muganda we olaba sisobola ku accessinga n'amaka ge oba mwali oba taliimu kati ekitegeeza baateesiga kati essaawa ne balina obuyinza ku maka ge ne tukubiriza ne bannayuganda mwenna nti ekikyamu kiba kikyamu nti ekiri kwani akikoze wrong is wrong no matter who has done it and we should always and all condemn what is wrong tujjemu ekituufu mu kikyamu so nze mbadde nsaba amagye ne poliisi bambi mu bwangu n'embiro mubaketinga amaka ga mukulu waffe oba mutowa abamukuba kubanga talina musango bw'aba alina omusango basobola okumuvunaana mu mbuga z'amateeka n'avunaanibwa ng'abantu abalala so what is happening now is not good. Okay, Miki Nebanjo kituufu ekyogerebwa nti namwe amaka gammwe ebyokwerinda babalambuula nze drone buli ku makya n'ekiro naye ne bw'oba mpozi ng'ogikwatidde from a distance ne bw'oba oyagala okujja esimu bw'otyo okukola era ne kamera eyagikutte yabadde eyeewaka naye bugezaako okujja esimu nga bagiwanika waggulu nnyo nga bajjako n'amataala ekiro kati abaana omanyi abaana bo oluusi babeera bato ne bw'oyagala okubakweka ekigenda mu maaso at the end of the day bamala ne bakitegeera naye nekiba traumatizinga nze ekyo kintuuseeko era nga drone zitanga oli najja n'agamba wamma nkweyo sente mmeka ombulye information efe wa Mickey Wine munda olwo nga bagamba asikaali definitely asikaali najja n'agamba nti munnange omanyi boss waliwo abaami bazze mu motoka bwe bati ne bwe bati baŋŋambye bwe bati ne bwe bati so nange kennyini aweva maki ndi muntu mukulu manyi ekigenda mu maaso mu ggwanga n'ekintraumatizinga so bannange ekikolebwa si kituufu kikyamu era nkikondeminga babujozi nnyo oli naye atumalako Kyagulanyi that is he might even be in his home right now but we were happy as a family and we decided to come and pay a visit but reaching the roadblock they blocked us. We found the army and the police still guarding his home without his consent and we really condemn that and we were stopped. We were not granted permission to enter and visit him. We don't know his whereabouts right now, whether he's alive or dead, and we still condemn it as family because we are denied access to the house, and that's how it is right now. When did you last see your brother? I last saw him the day he was going to vote because me and him stay on the same village. I vote from the other side of Seta, I see, and he votes from this side of Magere. And that's the very time I saw him. Up to now,
I don't know where he is, whereabouts. You've said your own homes are also being monitored and followed. Yeah, we are being spied at, and yes, all the days for a full week, I've been seeing air drones spying my home. And when you try getting out of front to film it, they always hide it in the sky, and then they keep on spying. I don't know what's wrong with it. They don't tell us, they don't summon us if we have something wrong in our houses. Maybe to come and face the law, but they keep on spying on us, and they are traumatizing our families. I think it's not wrong. It's not right, because I always condemn it. Wrong is wrong, no matter who has done it. If the government and the police, the army are doing something wrong, it will always be wrong, and we always condemn it. And I also call upon the people to condemn what is wrong and uprise what is right. What is your demand? I demand for the immediate release of, for the immediate vacation of the police and the army from my brother's premises and my home as well, and to act, to preach to practice what they preach, because what they are preaching is they don't have any problem with Mr. Kyagulanyi. What is on ground is opposite on what they are preaching. So let them preach let them practice what they preach. Yeah. Irene, you said the people in the home are the ones that called you to bring them some food. The people inside are the ones that called you to bring them some food, and then you were blocked. Yeah, they called us at night. Of course, before calling us, we saw some big people in the government saying that Bobby is free, he's at home. Unfortunately, that same day, someone called us from their home. We need something to eat. So here we are, we are denied access. Yes. Baba Banjo, olina kyewayogeddeko kyetwagala mu luzungu. What happened with your interface with the security that you found on ground? What did they tell you, and how long did that take? They were convincing that everything is nice, not until they were just buying time to delay us until they, and after they were successful, we are now going away with all our eats. I don't know what is happening inside, you get. But I would like to know, because I deserve to know, Those guys are family inside, and the story that I hear from outside is they are being mistreated. And I deserve to know. They are counting on me and I'm not providing anything. It is not fair, and the situation seems to be tense for them, you get. Government said on security that they are not running after your brother. I wouldn't use the word F-U-C-K to the government, but that is wrong. What they are saying is wrong. It's wrong, and you also know it's wrong. You would be, inside seeing whatever is going on. You get? But we are not seeing. They are calling above. We don't know who above is. You get? To someone whose family. What are you doing next to see that you're I don't think I'm going to say what I'm going to do or what we are going to do. We shall sit as a family and we do. It is not wise, to say what you are planning to do. You get? But we will not stop his demanding for his whereabouts, because if we are the ones looking for him, then they might be knowing where he is right now. Yeah, so we demand for his freedom, because we don't know where he is. Bajozi nnyo tosobola genda maka ga muntu naawe. Senga namulemesa. Baba, kibala twala kulaba ku bintu by'omu bikwate ku kamera. Tetugenda